Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero nzize nammwe abaami abasajja, njagadde mbabulire ku ddagala lino ligenda kuba libayambako okubeera ng'owoomesa ng'oyagala mukyala wo oyo gw'olina ewaka akunyumirwe ng'omwebaseeko. Tunuulira eddagala lino lijja kuba likuyambako. Naffe abaami tusobola bulungi nnyo okuwoomesa, kwegamba ne weebaka ku mukyala wo, omukyala wo n'awulira bulungi n'anyumirwa n'awoomerwa nga ggwe bw'owoomerwa nga mukyala wo naye awoomesezza. Kati naawe omwami beera ng'okozesa eddagala lino lijja kuba likuyambako okubeera nga weekyusakyusaamukko ku nsonga eyo. Funa ebikoola by'omululuuza nga bw'obiraba, bifune bulungi. Bw'omala okufuna ebikoola by'omululuuza, beera ng'obiyengera mu ngalo, biyengere mu ngalo. Bw'omala obiyengera mu ngalo, bigenda kuleeta ekyovu. Nyiga ebikoola by'omululuuza ebyo by'oyenze, binyige oggyemu otuzzi. Otuzzi otwo tunyigire mu kikopo ebbali awo. Kati otuzzi otwo toggye mu bikoola by'omululuuza, beera nga otuzzi otwo tusengejja bulungi. Bw'omala otusengejja, kwata mu tuzzi otwo nga bw'osiiga akasajjako, kwata mu tuzzi otwo nga bw'osiiga akasajjako konna, kasiige otuzzi otuvudde mu mululuuza. Naddala wano ng'onaatera okubeera nga mwegatta ne mukazi wo, omukyala oyo bw'onaamwebakako ng'akasajjako kasiize otuzzi otuvudde mu bukoola bw'omululuuza, mukyala we agenda kunyumirwa nnyo nnyo olw'ensonga nti omululuuza ogwo mulungi nnyo. Gwe omwami ogwesiiga akasajjako, bw'omala ogwesiiga bulungi, beera nga weebaka ne mukyala wo. Mukyala wo agenda kunyumirwa, agenda kuwoomerwa, naddala ng'omukola ebyo eby'ekikulu. Kye njagadde okubeera nga mbabuulira abaami, naffe tusobola okuwoomesa bulungi nnyo, era nze ntera okugukozesa mulungi nnyo. Weebaka ku mukyala, omukyala akunyumirwa nnyo nnyo ng'obadde owoomesezza ng'okozesezza omululuuza ogwo. Kyekyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira abaami. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyempasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.